ndako mwalimu emitwalo asatu mu musanvu ne ntunuulira ssente zino ne buza ngenda zikola mu kiwano ebiwero bizinesi ne nzitandika emitwalo asatu mu musanvu nga sigirina then ne ntukirira mugana ne mukama mmanyise ninawo sente ezitya naye tugenda kukola tutya naŋŋamba omanyi ne mukatale ne nzija wano ku ndaala ekyamazima ng'obumonde bwa bbeeyi kuba ebiseera ebyensawo yali eby'emitwalo kumi na mukaaga ennyaanya nga za bbeeyi nga bokisi bagigula emitwalo kumi n'etaano nga buli kimu emitwalo gyange asatu mu musanvu nga tegirina kye nsobola kunnyamba n'olw'okuba nti nali n'obumalirivu obwagala okuba natandika n'akasolo kali kato nagenda ew'omukyalo omu bambi kati yafa kama amuumuzengenge n'ampa akasolo k'ennyaanya ne ngenda n'ewasenga wange ne nfuna ekitundu ky'obumonde then ne nzija ne ntuula ku ddala ku nga ndiwoo ne muganda wange tuzanye bambi kama akawe kye kasinga okwagala kamaama ne mbeerawo naye ye yanjigirizanga nanga mumanyi asema aba ayitawo muyite mugambe wanjinyabo yitaba nze ne ntuula ne nsirikanga namba kasoma aba ayitawo muyite yitaba wadde aba takumise mugambe maama ntunda kimu mu kusooka nafiiringanga shayi engeri gye nalindabikamu ngamba maama ddala bagenda kundaba ntyanga ntunda ennyaanya omuto mazima nga ndi ku mudaala nengaennyaanya olusibe zikwatikidde mu ngalo naye ne ngamba nedda nina okukola nina obufu okuva wano mu nnyaanya mbeeka ate walala wentuuka kuba nina my dreams wawe njagala otuuka kati kasoma oyo yayitabangawo nga mugamba wanji nnyabo the first day nakola siringi lusanvu 700 lwe nasooka okukola natundako akaboga n'obutungulu twali tumusibye mubitaano bitaano bwe twasooka okukola then second day nakeera nkomeo ne nga tugira kasitoma yitawo wanji nnyabo wanji ssebo ne waba mwana nga mmuyita then olunaku lwaddako twakola siringi kasanvu neŋŋamba kino kijja kukwatayo awo we natandikira okupiikinga nenfuna embeera za katale we natandikira okukolera eyatandika n'akasolo ne ntuuka nga tusobola otukula bokisi y'ennyaanya abatandika n'ekitundu tutuuka nga tukyasobola otukula ensawo ezisukka mu emu n'ekyo kyentegeeza mu kyo nti amazima gatuyamba kubanga abamu batukasolo ekatuuka nga tukyalina kapito naye nga balina otukola tusasula amazima gatuyamba oba gannyamba okubanga kati ekyali mu katale nga sirinaamu bbanja nga nkyasobola n'okubira omuntu n'aba kampala nenanjakalisanzekk nazimpeereza then n'ekirala abantu banneesiga ate ne banjagala olw'embeera zange ndowooza n'olw'enjogera yange awo we nayingirira akatale naye mu kusooka short break Okay, yes, of course, katumulemu katono naye nga tukomawo tuteyongerayo maaso